Abatuuze mu kitundu ky'Endejje baludde nga balajja n'olw'enfuufu ebadde esusse ku luguudo lwabwe ng'ebadde baleeta n'endwadde eziva mu nfuufu. Abakyala bawonye enfuufu. Olina okuba okusasulirwa. Abasiika ebyokulya abadde obiyanga nga birumira. Olwaleero abakulembeze ssaako n'abakungu okuva mu gavumenti batongoza okukola oluguudo luno Kolansi era akiikirira ekitundu kino mu Paalamenti, David Sserukenya wasinzidde n'asaba abatuuze okuwaayo akatundu ku ttaka lyabwe. Kisobozesa enteekateeka eno okugenda mu maaso. Ssaabagabo mpya era eno gye ssaabagabo empya gye nabasuubiza. Omala kuva mu ssaabagabo ng'oyingira Kampala n'oleka owulira ebinnya naddala ng'ova Busaabala. Kitegeeza enefuuse modo constituency. Bannange natuuka mu ssaabagabo ng'enfuufu eringa nfuufu. Ono agenze maaso n'ategeeza nti kino kyakuyambako okuyitimusa ekitundu kyabwe mu bungi okuli business n'ebintu ebirala. Njagala kukakasa bannassaabagabo nti ebintu byakyuse tugenda tukabbiri abiri mu mukaaga nga tekyali nfuufu. Era njagala okusaba abatuuze bange benyigiremu babeyo ke bawaayo era buli kikomene kimenyebwa kya kuzimbibwa, buli nyumba emenyebwa ya kuzimbibwa, si kusasula wasolo kuba oyiriise. Ate ye Kannamwaja Abbas nga ye kansala akulira ekitundu kino ku disitulikiti ya Wakiso ate nga y'omu ku baasinze okulwanirira enteekateeka eno akubiriza abatuuze okulwanirira enteekateeka eno mu kitundu, ono kyagamba nti bingi byakukyuka. Ekigendererwa ky'enteekateeka eno kwe kulaba nga Wakiso Mukono biji at least tugeza kufana Kampala gisingako. So nkubiriza banna Wakiso bannamakinde bannandejje omulanga gumuti enteekateeka eno tujanirize. Buli omu awaya katono kaalina kulankulankulana. Ng'ebyafaayo ebigamba nti abaita enkulankulana batera obutabeerawo ng'etuuse. N'abendejje nadda mu mirimu atulina omukisa gumuti enkulankulana etuusa nogenda girabako. So tujanirize tuleme kugisindiikiriza. Bingi ebigendo kyuka. Amaduka agenda kulinnya ebbeeyi n'ebyokulya bya bulijjo, embeera za bulijjo zigenda kukyuka. Ti oba oli awo n'abatulamu genda kuba bulungi ebifuba endwadde nyinzi zetufunye olw'amakuba amabi, olw'enteekateeka embi n'ebintu bingi ebirinnya ebbeeyi era olw'enteekateeka embi. Kakati mu nteekateeka eno nga we mbagambye nti eno looni teri kusasula muntu, nti ekkubo ligaziye nekulyako futi bbiri bagenda kusasula. Nedda abasebo ne bannyabo mu nteekateeka eno kikola ki? Tekiriiwo. Enkola eriwo nti tutuula n'abatuuze era kati nga we tuzze ne tuteesa nabo ne tugamba olw'obulungi bw'ekkubo kkiriza kano bakakole ki? Bakatwale. Naye nga tukoze eki? Tutegeeraganye. Abakulembeze abalala ababadde abasanyufu eby'ensusso baasanyukidde enteekateeka eno wabula ne basaba abatuuze obutakolagana n'abatuuze ba luguudo luno ate n'okubba ebikozesebwa. Enteekateeka eno tetubadde twagirindirira dda ng'abakulembeze mu makinje ssaabagabo era tutambudde obwoyo okutuggwa ku ntumbwe okulaba ng'abantu baffe bafuna Kolansi. Kuba amakinje ssaabagabo ku kilomita 1320 ze tulina tubadde tetuweza wadde kilomita za Kolansi 20 so nga ate tuwa omusolo mungi nnyo. Abakulembeze bonna n'abalabi b'ebyobufuzi n'abalabi b'ensonga mu bitundu enguudo zino gye ziyitira tubeere nga tukwataganira wamu enguudo zino zibeere nga ziyitawo. Tebiriko bya bufuzi kubanga ffe tuli bannuuku ne bano bonna bannuuku buli ali wano. Naye tetulina bya bufuzi oba wa NRM oba wa DP oba wa FDC oba wakya. Wabula tusaba tukwataganire wamu ensonga z'okulaakulana tube nga tujjamu ebyobufuzi. Tony Mayanja yakusakidde eggulire lino ku Radio TV Amasukkulumu.